Bano be bayizi ba siniya ey'okuna ku ssomero Lakeside Secondary School mu disitulikiti y'e Masaka ababuze kata basobola okutuula ebibuuzo byabwe ebyakamalirizo ebitandika ku Mande ya wiiki ejja. Bano babadde mu bweraliikirivu olw'omu ku basomesa mu ssomero lino okuddukana ensimbi abayizi ze basasula okubawandiisa okukola ebigezo bya UNEB. Abayizi betusanze nga bakonkomalidde ku ssomero lino balumiriza omusomesa waabwe amanyiddwa nga Tone Lusiva okweza ensimbi zaabwe n'oluvannyuma n'abulawo nga kati tamanyiddwako mayitire. Master Tone yakwata ssente zaffe ng'amaze kgenda bwe nategeera nti sigigestadi ng'amaze okubawo wano ku ssomero bwe twategeera nti tetuligigestadi. Balina kodi gye batuwa tunyigemu tulabe oba tetuligigestadi oba tuligigestadi ne tuginyigamu nga tulaga tetuligigestadi. Ebigambo by'abayizi bikakasiddwa Muhammad Sekimpi nga naye musomesa ku ssomero lino era ono ng'alutegeezezza nga Lusiba bwe yabulawo ne ssente z'abayizi 12 ssaako n'ebintu by'essomero ebirala. Yabakunganyamu miliyoni 2 mwemitwalana neyalya. Miliyoni 3 mwemitwalo 3 najo n'agenda najo ne miliyoni 2 mwemitwalana n'atwala laputopu. Bino olubagudde mu matu abamu ku bazadde b'abaana bano badduse zambo okutuuka ku ssomero era nga bye basanze bibasobedde. Ekyamazima ddala omwana okufiirwa emyaka gineena n'atakola bigezo ate ng'omuzadde ojja osasula ssente ze ez'obulumi kiraga ennaku n'ennyiike. Omwana singa afiirwa omwaka ekitegeeza mu maaso asobola okufuna ebizibu n'ebimulemeseza ddala okusoma. Balibadde omwana mu kiseera ky'ekituufu akola ekyo ky'ateekeddwa okukola. Mu mbeera eno abazadde ku ssaabayizi n'abasomesa baabwe bawanjagidde abakwasisa amateeka wamu n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo ki UNEB okubakwasizaako abayizi bano basobole okukola ebigezo byabwe awatali kutaataaganyizibwa. Kyensaba UNEB nsaba etuyambe tugondezeemu zino ensonga tusobole okukola UNEB kubanga tusomye emyaka 5 nga tusoma sekendule. Saba UNEB ennyambe mbeere registadi nsobole okukola ebigezo byange eby'omwaka guno nneme gufiirwa kubanga myaka mingi gye mmaze mu ssomero gateko n'egya COVID. Tusaba UNEB bwebe yakisa bwebe yinawe obusobozi bwonna yadde nga waliwo akakyagaanye kaleke tusaba busaasizi kuba abaana si be bayonoonye wabula oli eyatutte ssente gwe baawuvunaanyizibwa n'atabutuukiriza yaleese obuzibu. Kino kyawaliriza n'akulira ekibiina ekigatta ab'amasomero g'obwannannyini mu disitulikiti y'e Masaka Mary Kabanda okutuukako ku ssomero lino okusobola okusala entotto ku butya abayizi bano bwe bayinza okuyambibwa. Kabanda era tukitegedde nti ye yatuusiza n'amawulire g'embeera eno eri akulira ekitongole ky'UNEB. Buno bwe bulamu bw'abaana tesobola muntu omu kutuula ku bulamu bw'abaana abaana 12 ye omuntu omu abafiirize fyucya kubanga ayagala ssente. Kyokka bwe tutuukidde ekitongole ky'ebigezo ky'UNEB omwogezi waakyo Jennifer Kalule akakasizza ng'ekitongole bwe kyafunye okumanyisibwa ku buzibu bw'abayizi bano era n'akakasa nti bakukola ebibuuzo byabwe awatali kutaataaganyizibwa. Songa za tumaze okuzigonjola era bwe njogera njalukakasa abayizi n'abazadde nti nno abaana bano bawandiise era bagenda kusobola okukola ebigezo n'okutandika n'olwa Mande. Twagala okukubiriza aba yenna ali in charge ya coordinating abayizi bano bakakanya n'obasobozesa n'obakakasa nti bagenda kuba nga bakola ebigezo byabwe.